Amani ya wamtamu Singhs Jordan na ndiwe muvende muluka karonga echaro chengeza okumanya program eno na ina akava kusomero nga maliza senior 4 na sina chiddako era we nalabira omwami oyo yeyantusa ko program eyo na ngamba waliwo form ezokujjuza nenzijjuza waita akaseera ne bankubira essimu nga tukwetaaga ku ssomero ne ndipooti nga ne ntuukawo kyamazima kye nali nsuubira si kye nnasangawo nali mmanyi ka theory kangi naye wano fe tuba tusoma buli kimu tukwatako bukwasi era omwana afuluma wano kyakola wabweere eyo tekyetaaga kwogerera kyeyogerera kyokka tukolera kuba sebe nava wano taata wange yali yanfuni alina mikwano gye Kampala ne ŋŋenda eyo musajja interview asooka kumba ya kitanda 5x6 ne nkikola n'asiima he appreciated what I did nange ne mpulira muli neneyongera okwekkiririzaamu nayongera okumpa ebirala era we njogerera kati nze byenkola tebyetaaga kwogerera nti oba kino oba kiri byetunda byokka kwalite yeeyo era nze nneebaza nnyo abasomesa bange okunfuula ki kye ndi obudde buno ne maneja ono andwanyeeko kubira akasimu n'akuba kwa device era nze mbeebaza nnyo era bayizi bannange tuleme kudda waka kutuula tutandikirewo kyemanyi abazadde baffe baatunoonyereza dda we tudda tuleme kutuula waka tujja kuddirira tugende tulipresenti ng'essomero lyaffe nabo batwenyumirizeemu eyo wabweru nga ne waba okomyewo wano bakusanyukira n'olwekyo nze nkomyawo mbagaliza ekisinga.
bagenyi bafa balungi tubaniriza nnyo ne bazadde bafe okusane bayizi bannanga amanya namakula Bridget ngamba mu department ya welding nze enava wano nagenda mchenda nenonya workshop nenfuna ye mu workshop kwenakolera ne bampa interview yali yakola kadinisa kazedi wenakakola enkela bosi wange nankubira essimu nangamba oyise bulungi interview era enaku ezaddako yali ngampa emirimu egyenjawulo nentandika okukola wenagikola nagamba ona tagenda tumenya yayiga dda amanyi nenja nga nkola nga mpa amadinisa nga mpa enzigi nga nkola buli mulimu gwe nakolanga nga nsasula nebaza nnyo President Museveni manager wafe omulungi ne ba instructor wafe era nsuubira okubeera omukyalo ow'amaanyi mu myaka etaano egiddako neyanja nnyo neyanja abagenyi bafe mwenna sanso okubalaba bayizi bannange bazadde baffe awamu n'okutwaliza awamu mwenna tuli basanyufu nnyo okubalaba wano kuba bwe twali baddewo ffekka tebyali nyumi erinnya nze Kiseka Ronald nvira mityana nva Kakindwe programu eya wano najifunanga mva ku chairman wange LC1 yanda banti netaga nino bwetav najja nabingambamu nangamba waliwo fomu ezo kujuza ne fomu ezo bozijuza oyino kusigala ngo osaba nnyo olabe nti onayitamu nalimu namukisa eyayitamu nenzija wano era bwe najja wano nasangawo mindset nesanga wa basomesa abalungi batukozemo mulimo mulungi management yonna njebaliza ddala twasoma netusomera ddala netufuuka abakenkufu ekiseera kyatukanga tuyina okugenda mu field tukole twatandikirawo era bwe natuukayo nalina mukwano gwange e Kampala ne musaba omulimo naŋŋamba omwana wa college gw'osobola okubajja ne mugamba sebo nsobola nambuuza omanyiki okwekkiririzaamu kwe nina namugaba byonna mbimanyi nambuuza biki by'omanyi bye ŋŋenda okuwa ne mugamba gweleeta kyonna kuba nemanyi nti ndi mubazi nampa kabada kabada nagikola bulungi naŋŋamba woba oyinayo muno muleete era natwala munnange tukola babiri era twebaza Katonda nti kyetuli kati President Museveni era mbadde nsaba tumukubira obugalo nze nali siina kyakuzzaako nga sinajja wano nga ndyawo nga ŋŋamba te nze ndibeera ntya naye kati nange ŋŋamba ŋŋenda kuzimba eri kalina ŋŋenda kuvuga ku mmotoka n'olw'ensonga eyo mbadde nsaba tukubire President Museveni engalo ez'amaanyi akatalekeka bayizi bannange mwenna bwe tuva wano tetutuula ne wobanga tofunye muzadde wo tanakutegekera mulimo gwe kennyini gwenoonyeze genda obagambe bambi nsaba ku mulimo totya kwetowaza wetowaze obagambe nsaba ku mulimo bagambe byonna mbisobola era bw'otuukayo ogenda kukola nze nkimanyi buli ali wano nti ayize tewali atayize mwekkiririzeemu kuba nze kati ne muzeeyi mukubira akasiyo ne mugaa kamesegi okalabye nywa kasukaali neyanza nnyo neyanzeega abagenyi baffe mwenna bayizi bannange bazadde baffe mbasanyukira era mbakulisaayo mu makubo gonna gemuyiseemu
Amanya nze Maruti Daniel era nga mvira kasanda era nasoma course ya baker and confectionery ekola keki ngeyo je mulengira kawo mulujja soki adalo kwebaza Katonda olobula mu bwe yatuwa yani nebaza Katonda yatukwatako ne tubiyiga bino ebintu kubanga tebyali byangu twaye tulinamu okutya nga tuloza nti tetujja bisobola bwero eyo nga tumaze okusoma kosi ya feni naye ekyamazima nze kyempeerako obujulizi nti we natuuka wabweru ne mpisaamu akalango mu kkanisa yewaffe gye nali nsabiramu nti nsobola okukola keeki ya buli kika baasanyuka nnyo era waliwo Uganda ya connecting nga nenkola ne keeki ya graduation yesomero eri mu kyalo kyaffe era baasiima nnyo sawa zino nkola mu kampuni gye bayita De Novo Bread Bakery esangibwa enatete era kampuni eyo buli wiiki ensasula emitwalo 20 buli wiiki era baganda wange basoma bazadde bange kati saa zino banywako ku kasukaali olw'okuba skills za habweni era nsingira ddala okwebaza pulezidenti waffe Museveni olw'okumanya nti abavubuka bwe bagenda okuzimba eggwanga lyaffe so n'asalawo atuwe skills mwebaza nnyo mwebaziza ddala ekirooto kino kye mulaba pulezidenti kyatuukiriza naddala mmwe abaana baffe abazzukulu pulezidenti Museveni takitandika leero okuva mu myaka gya 1960 alowooza ku munnayuganda alowooza ku mwana wa Afrika ky'ova olaba nti pulogulaamu zonna z'akola zeetoololedde ku muntu asookerwako bwe mulaba gye muva abamu amala P7 abala muli ba P5 abala senior 4 nga story bwe tuziwulidde wano naye olaba nti omusajja ono yalowooza n'agamba nti waliwo UPE waliwo USE waliwo abantu abakusoma ku university naye waliwo abaana baffe abamu abasigadde mu byalo eyo abalina okufiibwako nsaba ffenna tukubire jeno Yoweri Kaguta Museveni mu ngalo ez'amaanyi n'akaluulu n'okumwebaza olunaku olwasemba lwetwali jeno lwetwali e Masaka Katikkiro wa Buganda w'ekibuga kya Peter Mayiga yali omu ku bagenyi baffe abali special n'ayogera ebigambo bino n'agamba bulijjo badde bamuyita kukujje Masaka kwoyo twali tugenda ku habu ye Masaka naye nga tamanyi nti ebintu biri serious bwe yatuukayo n'atunula n'agamba nti kino kye kimu ku bintu ebirina okusitula Buganda ne Uganda ensonga eno y'okusoosowaza n'okukugula abantu baffe mu mirimu egy'enjawulo so twagala kukwebaza Jane thank you for keeping the standard thank you very much weebale nnyo weebalire ddala basebo ne bannyabo mwe bannamubende guno omukisa gwe tulina ate nsanyuse nnyo bwe nsanze ba RDC muganda wange Umar ate ne mwannyinaze Seguya ne ba RDC mwenna abali wano samba kubireko mu ngalo ba RDC abo olw'okujja eno programu ya president era programu eno ebavunaanyizibwako nga bwe mumanyi Mariam nti programu eno abaana bano twagala tubagoberere abaana bano nga bavudde wano we need more success stories local government amagombola gaffe abaana bano mbakozese allow me to thank his excellence the president of the republic of Uganda for having given us this opportunity by establishing this hub in this zone of Greater Mubende. Madamu Jane chino nze nakachiaba nga wechiri. Mukimanyi bulungi nti twali tutwala abaana baffe for skilling nenga tubatwala Kampala. Nga ne graduation zibeera Kololo si bwe kiri
Neka akati ziri wano tuzota bulido mu district zaffe. Toyanzuza nyo toyanzege. And I want to thank President for putting a smile on our faces and a smile on the faces of these young people. Muzei, webali nyo webali lidala. Ya inzo kubata manyi cha tukole denga aba kulembeze. Na ye, chetu ino kukola. Mwabaizi, abana abali wanu, nebaza deba mwe. Muzei, tumusabire, awangale, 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 awangale. Because it has never happened in life. It has never happened in life. Tubadene government nyingi, kubantu abakulu abali wanu, bino mwali mubira byeko. It is only NRM government. Efude ku muntu wa bulijjo ne mutunulira nera bango omuntu yetagibwa okuba nti akwatibwako ate NRM government yefude buli muntu kyali abakyale etukwatako nekwata ku bavubuka nekwata ku bakadde nekwata ku balema nekwata kugamba buli omwe inengeri gye kwatako Nenga ataba labote babifangako ne muzeyi yamanya tie kigendo okutuyambange gwanga kwe kwata ku muntu wa bulijjo nga asomesebwa ekintu ekiyinza okumuyamba okutumbula embeera ye maka wabula ne mu kitundu mwali era kino Madam Jane Baleche che mukolera ddala twebaza nti mwebale nnyo mwebalire ddala It is for this reason that His Excellency decided to ensure that this skilling initiative is located within his office, that is State House, not any other office. That is the special attachment His Excellency has to these zonal hubs. Kubanga ayagala buli kaseera abenga afuna report, buterevu, biche bigenda maso, bitambudde bitya, abana bagamba ki, chovola bayasalawo. Habu zizino na zitekera dela mu ofisi ye. Teyaziteka wabweru wabula mu State House. Ngabeba managinga ekintu kino. Norecho mwabafu nyomo mukisa. Nemutu ukako wano kumubende industrial hub. Mwesu neko sunakumuno mugambo oliwa mukisa. Ngaka imba kana tolo. Oliwa mukisa, yes. There are so many out there who would have loved to be here but they couldn't make it. But for you to have been picked, no ja, obere wano, osome, emyezi mukaga ngabakula bilida bulichimu bachiku wade. Wesu neko game, ndi wa mukisa, and you should thank God. Oli wa mukisa in a special way. Katimuda yo, when you go back, please, remain humble. Temufu na malala. Remain humble, ate ononye omulimu. Gwasobola okuyigiriza abalala bayigirize gabana ko kwecho chofunye kubanga naye bachikuwadde nga tochisubira no chifuna bobo osobola okubanga oyigiriza banno abatasobodde kujja wano bayigirize byetusomye bigende nga bisasaana jine emirimu ejo mutwe teri magezi agakubba ko gabagago era njagala mutambule kati nga muri confident when you are walking Walk like somebody who has been at Mubende Industrial Hub. That is the only difference you are going to show out there. Tell them I'm a different product and I know what I want and I believe in what I do. It is quality. Bwe munachiba gamba, abantu mugenda kulaba nga babanoonya. Kubanga testimonies zino ze tuulidde ziraga nti che muyisemu checho. Nange mbagamye nti kyenda byeko. Bimpeddeko bwebigambo bimbuze bimpeddeko ndabide dalanga it's quality work which cannot be questioned which is very good and it can go anywhere even on international market so temusobo temutwala chintu for granted takuno kwaniriza nabagenyi bonna abazze wano olwalero mwe kabibiri eyo kubiri neyo kusatu bebayizi wano abagenda kutikirwa Akoze butawera emisana nechi netu sizonezi tugatta awamu zaka yakane basebone banene mukulonda abana abajja wano tusobole okugaziya tekateke eno tusobole kuzimbe gwanga lino Uganda eja kubika amasumba tugenda kola butawera omukama atutambuze bulungi mwebale nyo basebone
Rebecca, Hanifa Hawa, Nakiwala Grace, Naruima Grace, Namara Maclean, Nyangoma Doreen, Nanyanzi Margaret, Kankunda Rebecca, Atuhairwe Fiona Lydia, Mbabazi Sylvia, Mbabazi Rosemary. Sanso Kulava, era tuyanzi zo kubira na DIT, tuina Vice Chairperson Mbende District, atenga chikiride chairman wa district kujia, tuina ba RDCs, okuva mwitundu, mwiti ebyenjawulo abalala banji, nga bwe tubadde twabanjudde.